olutalo nga luwedde yambale ngule tuli yambale ngule olutalo nga luwedde tuli yambale ngule tuli vimba mu Uganda empya. Thank you very much. We are supposed to sing another stanza in English. Since we all know that we shall sing it another time, I will request the leaders to take their seats. Thank you very much. Bakansalas abekayunga muyire banango mukulembeze mukubire kumbala. People power. Our power. Mzee jangu mzeija. Tutalejeno. Abasigadde mwetulire. Seno wanjawulo okuba nti tuli bavubuka beerere naye muzee ku president myaka jo ne secretary general oyo kansala yake confidence kulabe ko oli kansala oyo kansala wa national unity platform. Our power, NUP everywhere, aspiring speaker Kangumira town. I should put a disclaimer. I should put a disclaimer that I was not party to the latter. But I wish you all the best, Mzee. So we are not a party that is a collection of minutes as they think. We are a collection. We are a mass party. We have young, old, even the young as National Unity Platform. Abantu bakwatibwa, abantu balayibwa, abantu battibwa, abantu batulugunyizibwa, abantu bagobwa ku mirimu oloteruba lutalo. Ekyenjawulo omukulembeze atugambye tetugenda kumwanukula na kutta. We want to be bloodless. Tugenda kuba peaceful. Era obwongo bwaffe bwonna obwatuwanguza akalulu kati twabuuza ku kigambo peaceful. Lugenda kutya nga jjajja awa accountability ey'emyaka gy'abadde wano nga Uganda teyeeyongera maaso. Kampite abantu baffe ab'ebukoma nsimbi. Hajati Zulaika na Lukenge. Aha, mama jango wa Gomas. Jango wa Gomas. Jango buze ku president. Nowo omwana afuna omukisa. Nowo omwana. Jango na omwana. Jango omwana afuna omukisa. Ha. Oyo naye kansala. Platform. Secretary General naye mubuzeeko abakulu mbabuzeeko mukolo gwammwe otyo yeyo no National Unity Platform tubeereyo ne bagitukuza mwebale nnyo mwewalire ddala bamaama mutunuleko eno bamaama eno bwemuti. So we are a party of mothers, we are a party of elders. Tuli kibiina ekirina buli omu. Nga bwe mulaba wano. Abo bakansalazi abakyala bamaama baffe mujje mufune ekifaananyi ne president. Mutunule sayidi eno. Jangu musaayi muto. I am trying to show the reflection of people power. Simugireke tofaayo. Simu jirekeyo kugambye simu ngezaako okulaga ekifaananyi kyaki buuza omukulu sebo buuza omukulu oveeyo amasanyalaze ogalabye mugalabye our power Mama ono yawoomye nnyo jangu mama. National Unity Platform. Boza ku Secretary General ne President. Semera wano mubuzeeko tutya.
Haji ati jangu otawule salamu kulwekisiibu. People power. People power. Thank you very much. Mwebale nnyo bamama mwebale nnyo mwebalire ddala bamama. Omukwano gw'abazadde bwe gutyo bamama mwebale nnyo mwebalire ddala. People power. Our power. Mukirize ntwale omukisa guno basewo ne banyi. Oweekitiibwa President, omukulu ono muzoganyi mukulu era ye mobilizer waffe. Ku lw'abantu bonna abali wano sinalabawo omuntu yenna w'amaanyi. Nze saawangula kalulu olw'amaanyi gange, naye abantu bannayuganda abasigaddeyo balina amaanyi mangi ate bakulina. Abakyala bano bakulukiddeyo akakeeka kalimu n'ebigambo. Ebigambo ebyo bakalukisizza ngalo zaabwe ne bateekamu amannya go n'amannya ga maama Bobi Kyagulanyi. Omukyala ono mulimi mulunzi ate ye kansala atukiikirira Ggombolola Lwankoni ku district eyakulya abakyala ba NUP mu Kyotera. Yakuleeteddeyo n'enkoko. People power. Our power. Mwebale nnyo. Tulinayo omukyala omulala alina omukeeka guleete. Yanguye kwasa Presidenti. Sebo sitwagala olinye mu ttaka oba otuule mu ttaka gwe omukeeka gwe tuleese. Wadde kapetiyo bakuleetedde ne sapule bakwasizza Biikira Maaliya kulembere. Tuleeseeyo omuwambuzi amatooke weegali. Sebo mwanguyeeko. Tuli balimi tujjukira Bwajja Ekyotera watusuubiza ebyobulimi ng'ogenda n'otusuubiza okutuddiza ennyanja tuddemu tweriire ku byennyanja tulye ku mpuuta ziddemu ziwunye n'embikopo. Tweyanzizza nnyo tweyanzeege. People power. Our power. Waliwo omukyala wano kanso alina ekirabo kye yaleese ayagala kikwasa Pulezidenti mulimu n'obubaka bwe. Omukyala ono bamukuba tiya gaasi naye nga tava ku kiruule. Mbale nnyo tweyanzizza tweyanzeege. People power. Our power. Sibira ntebe mu ntebe. Nga His Excellency Kyagulanyi President. Olutalo nga luwedde tuliyambale ngule. Tuliyambale ngule. Tuliyambale ngule. Olutalo nga luwedde tuliyambale ngule. Tulizimba mu Uganda empya.